Waliwo abazadde abalabye abaana baabwe nga bali mu kwekalakaasa, nakafuna essimu 18 nga basaba pulezidenti abasonyiwe, ayingire mu nsonga ezo, abaana balungamizibwe. So era mbagambye bateeke okuwandika kwabwe ku mpapula, era muzadde, buli muzadde awandike okunyolwa kwe kw'ebikolwa by'omwana we, tusobole oziwa pulezidenti asalewo oba abaana abo anabakwatirako okulaba nti balungamizibwa, kuba ekibonerezo ekibaweereddwa paka nga 30 kimala, 30 July kiba kibonerezo kirungi, kimalira ddala bulungi. Naye balina ensonga zaabwe lwaki beekalakasa, tuziwulirize, tuleme kuzinyoomoola, kubanga lwaki bwe tuba tuli bakulembeze tubeera bali banguzi? Lwaki bwe tuba tuli bakulembeze tetuwa abaana bano kitiibwa? Lwaki tudibuda sente z'omuwa omusolo? Lwaki tetuwuliriza amaloboozi g'abo abantu abanyigirizibwa? Lwaki sente ze babba tetuzireka ne tuzigulamu eddagala? Lwaki ze babba tetuzireka ne tuzizimbamu amasomero nga gano agayamba okubangula abaana baffe? So okw abaana balina ensonga zaabwe n'engeri gye bazireetamu yembi.